Amuzale nango wange ne wendi bangansaye abalisika loli bagamba Pati tumumbozi ya alozi ya Bugigo tujitumye gwoli wo kulwani musibye mja baganda bange ne banyina zikansubire ntembere batwala mali dad sana alhamdulillah Nafe jetu leo muka makatonda wadda chatu mze ulunji. Nabasubi zoko maone chitundu choku bilikumbozi ya Aloysius. Bugigo ele chitundu chino nchitumi. Gwoli woku wani. Ani mkwano guo. Ani alikubelela wo. Kakati, Bobi Wine yafuke chitabe chisoma ekana nilani kwa House of Prayer Ministry. Kubanga, omusumba wawo. Asobola okutola na kululamba nga tabuulidde ku byawandiikibwa yadde omukama bye yagamba naye ng'ali mu kubuulirira ku Bobi Wine. Mubimu, ku bimuwalanya His Excellency Bobi Wine lwakubanga Bobi Wine Muganda ekyokubiri mwana wani. Ekigambo mwana wani kye kitawanya Bugigo. N'atuuka okulaba Bobi Wine ng'atasaanidde kubeera mukulembeze wa ggwanga nga waliwo baamuhoozi abaana b'abakulembeze naye. Buli lw'okozesa ekigambo gwe Bobi Wine oli mwana wani, kitegeeza nawe Katonda gw'osinza tomutegeera. Kubanga ye kennyini akyogera lunye nti sironda balina bisaanyizo, wabula neerondera abo b'ensiimye n'embeeweera ebisaanyizo. Ye His Excellency Bobi Wine. Bobi Wine kifaananyi ekirungi ekiggyayo amaanyi g'Omukama Katonda n'ekitiibwa kye. Bobi Wine kyakulabirako kirungi okulaga ekitiibwa ky'Omukama Katonda. Nti omuntu asobola okuveringa ye nobody, si mwana wa gundi, takulidde mu famire y'amaanyi, takulidde mu sente, n'ava mu ghetto, n'asiba ku nviiri, n'asiba balansi, Mukama n'amwesalirako enviiri, n'amuseseetula empale, n'azimuzza mu kiwato, n'amugamba ngenda kwambaza eddibi pya. Ofuuke muntu wa buvunaanyizibwa, ompeera obujulizi, oba abantu bakusinziirengako, bawe obujulizi, basitule ekitiibwa kyange. Ye His Excellency Bobi Wine. Era Mukama yatuuka, n'amusala enviiri, n'amusika balansi, n'amusitula financially, eyali atalina mwana wa gundi n'amufuula ekirala mu ggwanga n'amukumako ekitangaala omwana yakulira mu kizikiza okuggyayo ekitiibwa kya Mukama. That's why nkugandi yalonda abatalina bisaanyizo n'abeewera ebisaanyizo. Mulimu ku bisaanyizo ebisobola okufuula omukulembeze w'eggwanga bwe kibanga buba butaba na nviiri yazimuggyako ekyo kyali kisaanyizo ekisooka. Bwe kibanga galina kuba magezi mangi ago yagamu wa kisaanyizo ekyokubiri. Bwe kiba nti yaya alina kumusika mpale ng'essaanyizo ekyokubiri ky'omukulembeze olina okuba gentleman empale olina okuba ng'etuuse mu kiwato olina okuba w'amasuuti ekyo yakimwambaza ekisaanyizo ekirala. Kakati ye Bugigo ekyo ky'atamanyi nti ddala bw'oba osinza Mukama Katonda nga n'abantu abali ku kkanisa yo abali obubi nga banoonya mukisa ng'ekibaleeta ekkanani awo kunoonya mukisa gw'Omukama Katonda. Ng'ekibaleeta ekkanani awo lwa kubanga tebaliikaayo sira. Tebaliko nti mwana wa gundi nga beebaagala okutandikawo olulyo lw'abagaggeyo mu mpya zaabwe oba mu bika byabwe. Ky'ekibakeeza ekkanani basaba Omukama Katonda omukisa. Era naye n'obagumya nnyo nti kitwale mu linnya lya Yesu. Nabo ne baddamu essuubi nti nkitwala. Kakati ate baba bakakitwala. Omusumba y'omwamugambye nti wadde toli mwana wa gundi. Wadde toli mwana wani, ennyonyi gwagenda okuziggulawo mu kike wammwe, gwagenda okuggulawo mu kululo gw'obugagga, tineso famire ze mulaba ezirimu abagagga, waliye yatandikawo obugagga, kakati naye gwagenda okutandikawo obugagga, kakati omuntu aba afuna essuubi. Ate omusumba y'omu n'amugamba, tetugenda kukkiriza, bantu bali basiba balansi, bantu bali banywa njaga, abantu banno badde. Oli mwana wani gwe okulembera banna Uganda. Kakati ate omuntu oyo bomuwadde kyakulabirako ki? Nti ffe abali abaana b'abatali bamanye, abaana b'abatali bagagga, abaana b'abatali bannabyabufuzi, nti ffe tetusaanidde mu nsi, tetugwanidde mu nsi, nti omwana alina kutambulira mu bigere bya kitaawe byokka. Ye tasobola kutandikawo mukululo gwe ng'ateze bwenzize Kanani okunoonya omukisa. Noonya kutandikawo mukululo gwange mu kike waffe ate nga gwali mu kubuuza olunaku olwali nti Bobi Wine mwana wani. Bugigo Bobi Wine bw'aba tasaanidde, naawe kennyini ng'omuntu oba tosaanidde
Wetunuulire gy'ovudde, wetunuulire w'oli olunaku olwaleero, wetunuulire w'otuuse. Ddala ddala Bugigo gwe yalibadde atuukawo. Basumba bameka olunaku olwaleero bwebadde okubya eggaasi wadde oli mukukka ku sipiidi ya waggulu. Naye nga baana b'abagagga wabasangamu mu kibuga baakikuba dda, baana b'abarevulandi, baana b'ababishopu, naye Bugigo eyali omupakasa e Masaka najja n'afuuka ensonga. N'abayitako kubanga Bugigo yatuukako ekiseera nga ye namba wanu w'abasumba naye nga Bugigo oli mwana w'ani. Bugigo ina background ki? Kakati Bobi Wine ne Bugigo balina ekintu kye baali badde bafaananya in common. Bonna balina poor background. Bonna si baana b'abantu b'amaanyi mu ggwanga. Bonna babadde beerandiza bokka. N'Omukama Katonda okubalandiza okuggyayo ekitiibwa kye. Nti nze nnonda abo be njagala babeere ne mbeeweera ebisaanyizo. Kakati Bugigo yalaba asaanidde Bobi Wine tasaanidde naye ng'ate bafaanaganya background ate nga ya Bugigo mbi nnyo n'okusingako ku ya Kyagulanyi lwa nsonga tate Kyagulanyi mwana ttu yali mwana wa muntu wali mwana w'ani ono wa JW Center mutake gomba atiristi kale kaleko atiristi ye Kyagulanyi yasoma asomako wasomera wa mukulu wa Rosias Bugigo. At least Bobi Wine Kyagulanyi abadde exposed n'ensi ng'ayita mu kuyimba era agenze okutuuka mu kifo ekyo ng'amaze okwetunda. Gwe wayita wa? Kitegeeza gwe ne Bobi Wine mulina kye mufaananya in common lwakuba gwe ate wali bubi nnyo. Naye Mukama n'agamba sigenda kufa ku Bugigo wa gy'ayise mwana w'ani ayina enjala mu bigere kuba Bugigo toyina njala mu bigere naawe ekyo okimanyi. Toyina njala mu bigere. Naye Bugigo atalina njala mu bigere, Mukama Katonda yamwambaza eddiba erimasaamasa n'amuwa amafuta oba n'amufukako amafuta abuulire ekigambo kye asobole okwautushayininga mu basumba banne. Naye ate essaawa eno Mukama ali mu kumuggyako kise ekyo lw'ensonga nti amanyiira balonde banne kubanga ne Kyagulanyi mulonde munno. Naye gwe buli lw'oddira amaanyi Mukama ge yakuwa, obusobozi Mukama bwe yakuwa, okuggyayo ekitiibwa kye, okujjuza ekitiibwa kye, okutegeeza ensi ekitiibwa kye, ate okkakkanya kitiibwa kye. Buli lw'ovuma Bobi gw'omusumba, obeera tovumye Kyagulanyi. Wano kanzireyo katono musumba. Buli lw'ovuma Bobi gw'omusumba, obeera tovumye Kyagulanyi, obeera ongoola Katonda. Obeera ongoola Katonda yeye jira omuntu we mu bwakifuufu n'amuggya mu bulasita n'amuggya mu balansi n'amuggya mu by'okuyimba n'amuleeta ku ntebe esooka mu ggwanga asobole okuggyayo ekitiibwa kye nti Mukama Katonda laba bajja abantu ne bafuuka ensonga. Bobi Wine yalibadde kyakulabirako mu kkanisa so si kivumo. Mu abantu abaweddemu essuumi mulabire ku Bobi. Mulabire ku Bobi. Bobi yali ani? Bobi mwana w'ani? Bobi ani? Olwaleero ye muntu asinga okwagala mu ggwanga. Naawe ojja kufuuka asinga okwagala mu ggwanga. Kubira Yesu engalo ez'amaanyi. Awo Yesu ng'agamba yes. Omwana ajjeyo ettendo lyange. Naye musomesa abantu Katonda. Mubuulira abantu ku Katonda. Katonda taliyo. Katonda alabikira mu ffe. Tewali agenda kulaba kifaananyi kya Katonda. Kubanga Katonda alabikira mu ffe abantu. Bwe mwagala okumanya nti Mukama akola, sisinkana Kyagulanyi. Otunulye background ne wali waleero, ojjaga Mukama akola. Ogulumize ekitiibwa kye. Bw'olisanga eyali omulema nga yafunye omulimu, ng'abamagulu abiri baba emirimu oba nga baalema okufuna emirimu, ojjagamba Mukama akola. Bw'olisanga omusajja omulema nga ye mugagga wabula abamagulu abiri nga baavu, awo Mukama aba yeeyolekedde w'aba akola. Kakati mwe musomesa abantu Katonda nga bw'akola naye ate nga byakoze mwe mubikkakkanya mwekkana mwekka. Buli Mukama kyakoze temwagala kiweera bujulizi abula ate muvuma kivume then enkya ne mugamba abantu oba ne mukakasa abantu ng'Omukama Katonda bw'akola. Bugigo Bobi Wine yalibadde gw'oweerako obujulizi mu kkanisa yo n'abantu abalala ne baddamu amanyi kubanga abali awo bonna abasinga mu kkanisa yo
baina background ya Bobby Wine, sibana baba manye, sibana baba gaga, na wame nini, bavwele mimu kubibareteyo, naku. Abantu basabire umu, naku yebareta, lakuba tebe yongira kubaba naku, atene obu sento, baka mamu, nogea nobu zimbi, la msusa ni Makula Rojo, wali zimbi, Pentagon House. Kakati abantu abo banakuba neba Bobby Wine, mukuba kubaburunje vakolio, nukuba kumye mitimanti, muja kufuka, wali badote endelezani, Bobby Wine. Na baba chimanyanti one day, balibera koba Bobby Wine. Buli watendele so mwana watureke rubeganti ya sani do mwana wa itongwa, ta sani dolo kwa itongwa muavu. Chite giza, ugeenda kugoba abantu abalinga ba itongwa mkanisa yo. Kubanga, tugambie, timukama katunda ya wabuomu sabe nyonga tokowa. Kakati ata gworende abafu neda bana babu bolimu kugurumiza. Fabana baba votu senza rutini tetu sani de wabula atengo chaya gara still okutuja mchimucha kumye rotu tegeza nti one day one time muja kuchikuba na henga ataba chikubia batu soka yo kuchikuba uliko zala wa iba njiri chika chechira boli wakuruani chechimuza nina chikuru na wamundu kwaje akole mirimojo atujonye sabano avuma bano akuba bano nkubuza gwoli woku wani kino kyembuzo obujingo basumba banno bafunye bonna bonna ngoje kondouza kaiwa yeka gota nafuma komu basumba bonna atenga nayo jja kumuvuma atola bavuma serwadda eyakwola eyakusiba nappi yo busumba abasumba bavunye kayandi omuvunye kakando omuvunye Senyongo omuvumi, mkenzi ijawafo omuvumi, ani Serwadda omuvumi, Chiganda omuvumi, abasumba bonaba chazeba, maiko chazoba vumi, bamaloba vumi, na fetu kubuza kakati alozi ya sivujingo. Gwori woku wani, echo nino chiuzo chukuru. Ani alikugulira, ngembwazi kukubango, kube ndoro nti mbwe nduma munziguli lebanani. Ani alikuwa otuzi mu lugendo lwongo okoyi ng'amazzi gakuweddeko tewateesetese gamala kubanga basumba banno abaali badde bakwano ba abasinga obavumi omuyimbi singa afa abasinga okunyolwa era abasinga okumuzika era abefuga omulambo gwe babeera bayimbi omupiira singa afa abefuga omulambo gwe babeera basambi ba mupiira oba singa alwala ababeera abasale mu kumusondera babeera basambi ba mupiira Owebikonde bwalwala ababeera abasale mu kusonda obujjanjabi obeera singa afudde ababeera abasale mu kumuzika babeera babikonde kakati naawe tukubuuza singa bugingo olwala basumba banno babeera basale kusabira Mukama Katonda akuddiza obulamu kuba obadde ogenda kugamba nti basumba wadde olowoozanya yagamba nti basumba banno basobola okusondera ogaani na ssente zange basobola okusabira ne bategeka service namba ng'abayingi be bategeka service namba nga Moze Radio bamuwuttudde wadde Mukama teyakkiriza ne bamusabira basumba banno basobola okutegekera service nti bujinga agudde kabenja okumusanga n'obutamusanga basobola okukolera service Mukama Katonda asobola okuwonya Oba singa ofa basumba banno basobola okukabira oba bakaba kawugu gwako tukawonye that's why nkubuziza gwoli wokulwani Katonda yennyini eyali kubeereddewo nga basumba banno singa babeera bakusabidde service waakiri ye Katonda akuwonye Katonda omuvunye emirundi gye simanyi muwendo kubanga Katonda tokyabuulirira kigambo kye obuulirira lunyiriri ku mubiri gwa Makula tokyabuulirira lunyiriri ku Mukama Katonda Katonda omuvumi. Ovumye. Bobby Wine. Bobby Wine wa omuvuma wa ovuma Katonda. Kubanga yeyamuweesa. Yeyamuwa obusobozi. Yeyamuambaza. Echambale chipyo muliko ovuma. Katonda gwovuma. Abakomerezi. Obendiga. Zewali badobu uri yanti nwezo ufumbo. Echigatidwa Katonda. Mpawo. Chiri chao kanya. Gwali mkubagamba. Tumukazi nebu wakusoza nganoba. Mufire. Okotributi nze chinene. Okwa ulamaka. Gaba ntukubange nyonye mkuru. Ya igiriza ntukubuke ndigazo. Okoze chinene zi igiriza. Okwenda. Oleze.
kubana mu kanisa atenga olinzo okwesanga bajja ne baganzi baabwe. Kubanga tolomboza anti Bugigo yatandikira ku Susan Makula okulya. Just Susan Makula yasukka kukuumuka nenga yadde alega kubawerako paka lwe yatuuka ku Susan Makula n'atwalo awo n'avuma Katonda. Tadi naluswe mama w'abaana be yakuzaalira abaana bonna gyalwala endwadde y'abakyala gye bayita fistula wakati mu kukuzaalira omwana n'omukakkanako n'ojja n'omuvuma. Ekikulu kutu wali ovuma Katonda. Kakati ne Katonda yennyini akugambye sigenda kubeereramu. Wakati mu mulamwa gw'okubuuza nti oliwo ku lwani bannayuganda abattiddwa abaana baabwe bannabyabufuzi nga babasse bannayuganda abagenda mu ddwaliro ne batasangayo ddagala bannayuganda abafanga bazaala abakyala abaana bannayuganda abali mu makomera abasibe ab'ebyobufuzi abatalina misango abantu abafiira ku nguudo ezitakolebwa abantu abattiddwa amasasi abantu abattiddwa obutwa abaserena nebanda aliyolu ba Major General James Kazini oyo katayimbwa General Onda Nyakairima General Kasirye Gwanga bangi nnyo okubamenya kumalawo olunaku lulamba. Famile z'abantu abo bonna abattiddwa abantu abo abasibiddwa olw'ebyobufuzi nga balangibwa weemage abantu abagenda emulago ne batasangayo ddagala abantu abalima ne batuuka okukungula nga gavumenti ebisasa ebbeeyi abo bonna wabaggulako olutalo bakutunuulira bati oliwo ku lwani. Kubanga buli we bayogera nti tukyuseemukko bannange obeera musaale mu kuvuma situlayika waabwe gwe bakulembeza nti tasaanidde ate era obeera musaale mukwenyumiriza mukuzannya n'omwana wa Museveni gwe gw'oyita pulezidenti. Waliwo ku lwani Bugigo. Ani alikuwa olwendo lw'otuzzi? Ani alikugulira ng'embwa zikugoba? Ani alikusabira gwe weetaagidde essaala kubanga kkiriza oba gaana? Bugigo essaawa eno weetaaga kusabirwa. Omuntu yenna yali asabidde ku Bugigo essaawa eno Bugigo yeetaaga essaala esinga ku gye wali omusabiddeko. Kubanga Bugigo essaawa eno ali ku kikkirya naye sooka weebuuze ani ayinza okuwa essaala? Lwaki bino ebigenda mu maaso mu bulamu bwa Bugigo bannayuganda bayongera mbagamba yeekolera Sabula, Mr. Bean Sabula, Gundi Sabula, lwaki tosanga yagamba nti bannange omusajja mu mwesonyiwe okuddeko endiga ate entono ate ezitali disciples wabula endiga sheep ezisabira ekananirandi ezo ezasonda ssente bazimba ekkanisa ng'olunaku olwaleero enkuba bw'etonnya zisabira mu kadongo mwe bakubira bulooka zeze zigamba muve ku musajja wa Katonda. Naye ng'omusajja wa Katonda gwe zoogerako y'ensonga lwaki ajja n'ogirira mu bisootooti mu bisootooti mu bisootooti naye nga ssente z'okuzimba ekkanisa waziwaayo. Weebuuze lwaki buli munnayuganda agamba Sabula olwaleero? Weebuuze lwaki omwana zo obuzzi bw'okozesaako bwa house boy bwe bayita Bean leero muganzi nnyo okusinga ggwe? Lwaki buli munnayuganda lwalaba effumu erigenda ofumita Bugigo alisiponsalinga limufumitire ddala? Bugigo kitegeeza olina okwetereza ate nkulayirira essaawa eno weetaaga essaala, essaawa eno weetaaga omukono omujunyi, essaawa eno Bugigo weetaaga obusaasizi. Naye mpaawo munnayuganda n'omu ayagala kukwesembereza. Mpaawo ayagala kukuwa mukono, mpaawo ayagala kukuwolereza. N'abaaliko abakozi bo bennyini tebaagala kukuwolereza so nga ate baalyako mu ngalo zo. Naye bwe weebuuze lwaki tebaagala kukuwolereza, Mukama abazibye emimwa nti ono nze ndi mumubonereza. Omanyi bw'oteenenya ng'obudde bukyali ne weenenyiza oba obasobezza yensi ekwenenya. Akagamba kakulu, bw'oba tosobola kwenenyeza abo b'osobezza yensi esobola okwenenya n'ekuggyako engalo n'ogwa. Kigambo kiri kimu bakiyita sorry Ugandanese. Sorry Teddy Naluswe, lwakuba sorry ya Teddy Naluswe ino okubaako ebikolwa ino okumuzza mu byobugagga bye yalafuubanira.
Then we go back home sontwa. We turn the neighbor na Uganda. Na Uganda ye muntu asonywa mango. Olaba Dr. Palomiri tono bote. Yarumba ubiri lwe mengo. Na wangangu sasika waka mtesa na mulumba nebo ungeleza na mutirayo. Na ye. Emabega kongi ndukula mili ya karule obote. Ngagenze mengo kuchika mbuga. Ngabawi tata wabana. Ye yasanya o nyini omu mwagenza. Agenze kwe kukulaba musika. So chita geza. Techigambo kumusinzi. Chiringanga jiki. Ayosa wenziro kumitima jabandu. Singo bademu kumageze. Sa wenu. Weno kugambi ya banayi guansinga. Musibe burunjitu singa ni mupate yoku satu.